Entisa ebutikidde abatuuze ku kyalo Bisanje West mu ggombolola y'e Kabonera mu disitulikiti y'e Masaka bwe basanze mutuuze munnaabwe ng'atemuddwa mu bukambwe mu kira kikeseza olwaleero. Yazze n'ayita n'amuggulira kuba oluggi tebamenye lumenye. Yaguddewo kitegeeza ettemu lino abantu abaamuse abantu abadde abamanyi. Rosna mpijo emyaka 3 yatiddwa abantu abatanategeerekeka abamulumbye mu kiro nga kigambibwa abamuse basoose kumukanda ssente. Kati yabadde mu nnyumba kirabi bw'amala okuba omuggo ng'akomawo wabwera mbuuza akole ki ekirala. Kyamubuuza n'akimugamba kyakola. Bwe yamugamba egenda otinatta namuleka ng'amusi mukuma ne bagenda. Okusinziira ku baana b'omugenzi, nnyabwe yagulidde abantu babiri abaamukonkonye ekiro era olwayingidde ne bamupeeka ssente nga bo bababikidde mu buliri ng'olwazibamye ne bamukuba nga bugenze okukyanga balaba tazokka. Baba asirike ne bamulinnya ku bulago ne batandika omukuba. Ab'oluganda lwe bategeeza nti Nampijja tabadde na mutawaana na muntu yenna era nti abadde atoba okubeezaawo abaana be ne basaba poliisi enoonyereze okuzuula abakikoze. Tubadde tusaba poliisi okuyamba tunoonyerezeeko ku bantu abo abakoze ettemu erifaanana bwe lityo. Okututira muto waffe namulese obwana obuto. Ssentebe w'ekyalo ekyo Joseph Kizito akitadde ku bbula bikolwa mu bavubuka. Abantu abadduse e Kampala olw'emirimu bajja batuuka eno ng'ebyokukola tebakola ki? Tebabimanyi. Baagala kutandikira kufuna bya bwereere. Poliisi etuuse mu kifo kino n'etwala omulambo mu ddwaliro ekkulu e Masaka okugwekebejja ng'etutte n'omuggo gwe baakozesezza okumukuba ng'ekizibiti era omuduumizi wa poliisi mu kitundu ekyo John Mwaule n'asaba abatuuze okuyamba ku poliisi mu kunoonyereza okuzuula abazigu bano. Tusaba abantu bakuyambeko singa nga bafunayo obujulizi bwonna nga bukuta kw'omukazi ono batuyambeko batuukire mangu. Ebyo nga biri biti abantu abatannamanyika balumbye omukadde mu kiro ne bamusibira ku kitanda n'oluvannyuma ne bateekera ennyumba y'omuliro. Tusanze ennyumba ekisenge ky'emmanga mwasula nga kimaze okuyiika. Twagenze okulaba nga naye gy'ali nga omuliro gwamwokezza, gumukutuddeko emikono, gumaze omukutulako amagulu, ngasigaddeko akatundutundu bwe kati. Ne tukasikayo n'enkumbi ne tukatuusa wabweru. Era abatuuze beewuunyizza ettima eryakoleddwa ku munnaabwe era nti abakikoze bandiba nga babadde n'ekigendererwa kya kumulumya kuba omuzzukulu gwasula naye asangiddwa mu ffumbiro nga yeebase nga n'ebyatuuse ku jjajjaawe abadde tabimanyi ekibalowoozeseza nti abatemu basoose kumukasuka bwero. Twagenze okusanga nga munuunkanwa nga bapakiddemu ebigoye nga wuwano ku maaso tewayidde kubanga yadde yeevuunise nga bapakiddemu ebigoye kati awo twalabidde nti kituufu basemutti. Abalabye omuliro nga gwaka okujja omwana bamusanze ng'ali mu kiyungu era mu kiyungu nga yeebase. Ssentebe agaba Edison asomye olukalala lw'abantu abazze battibwa era n'asaba poliisi ebayambe kutemu erisusse. Ekengwe mu ngeri y'emu era omwami mukyala w'ekiteezibwa okuba nga yamutta. Bw'ovaako awo twakamala okuziika ku kyalo kuno kwennyini. Era omukyala ngattiddwa mu ngeri bw'etyo. Tubadde tusaba gavumenti etudduukire tutereemu security mu kyalo. Akulira poliisi ekyaza nga Kenneth Kawigo yakulembeddemu poliisi etuuse mu kifo kino okwekebejja omulambo era ne gutwalibwa mu ggwanika e Masaka okwongera okwekebejjibwamu. Maria Nakyeyune ne Haruna Mugero bakusakidde guli eno. Bukedde TV1.